Kadama TV, bw'obeera eyo nga wafuna ennyumba etaliimu baana na bakadde oba ng'olabirira mukadde, weesuneko. Bakadaama bakyasinze okufuna challenges n'awulira nga omulimu gumutamye nga ne bwe kuba kuddayo waabwe addayo. Ye kadaama akola mu nnyumba erimu abaana oba ennyumba erimu omukadde. Katusooke tuwulirize ono ye kyakyogerako ku nsonga eyo ey'okubeera nga akola mu nnyumba erimu omwana era kimutuusiza ku ki. Muganda wange, nze ondaba wano, ne bwe nadda e Uganda nga nyina 1 million, ne bwe nadda e Uganda nga nyina 2 million, aganya banzaala, sigenda kudda ku kyeyo, oba nina oba sirina. Kanyambale bulungi enkofiira. Oba nina oba sirina, sigenda kudda. Bano abantu abatulabye ennaku, ffe ne tubanga batalina bamaama baffe, ne tubanga batali baana b'abantu, ng'abamu tubasinga n'emyaka, n'abakazi be tukolera nga bali mu myaka 23, 21, naye n'alyoka addako n'akusitamako ng'olwedde wajja omubulidde n'emyaka gyo, ng'omubulidde n'abaana b'olina. Bannange, bano abantu, nze kambabuulire, ne wemba nga nyina 1 million, ne wemba nga nyina 2 million, sigenda kutya kudda Uganda. Ne weba sukaali bamulinyisa, ne weba sabbuuni bamulinyisa, sigenda kutya kudda Uganda. Uganda yewaffe. Ne we tuneesiba ku kyeyo nga tukola ssente, ne tuzikola nga tezirabika, tumala biseera. Sente z'abaana abantu ogenda n'ozikuuma, n'ozikuuma, naye teziwera. Ate osobola okudda e Uganda n'otandika n'okola bizinesi, n'ozikola mu bizinesi, nazo ne zifa. So bwobanga oba nnina oba sirina, segenda kutya, nyenda kudda e Uganda. Abaseka baseke, kasita ekisiraani ky'okuba nti saalinnya ku nnyonyi nkijjeewo. Manye ennyonyi bwefaanana, manye ennyonyi omuntu bwe byayambala ng'agenda. Kati siina nnyo kyeneetaaza kulinnya nnyonyi nakujja Bulaaya. E Saudi mmanyiyo, e Dubayi mmanyiyo, period. Bannange, tugenda nakulwala pressure, tugenda kulwala n'emitima olwokuba bano abantu betulimu buli saawa tubeera mu kwekengera, buli saawa tubeera mu kutya. Ah, olinga nze. Bannange, abantu bagamba mbu oba walinnya ku nnyonyi mbu toyinza butadda. Ah, aganya banzaala, oba abaana bange tebalya oba tebambala nga ndi Uganda, balekeyo. Bannange, si kuba bakiyita kuwabya, tetubawabya, naye bannange, bano abantu oliwo wootuuka ngaowulira oyagala obaseseme, eh? Abantu abatatuwa ku bitiibwa, abantu betusinga n'emyaka, omwana w'emyaka 3, myaka 4, nalyoka addako nalyoka kuwandulira amalusu, eh? Aa, baganda bange, buno bukkakkamu ate busukka. We bunaasukka ennyo, ate tujja kukoleramu ensobi. Ogenda okubakana ku muwala bwe oluyi, ogenda olwane ne madaamu. Ah, nze bannange, this year bye bye. Bakadaama bannange, kambasabire ye mbasabira. Kyekyo, otuuka n'okoowa, otuuka n'okoowa n'olabira ddala nga mu butuufu omwana akujooze. Ate bwe kijja kuba n'abakazi nti ayinayo abaana, ayinayo abaana, yava ewaabwe nga yazaalayo abaana be nga basatu, bana, babiri, ne bwabeera omu yakaleka mu myaka 10 oba yakaleka mu myaka 3, 4, 5, abadde akakuba bw'akatuma ekintu, leeta ekikopo ekyo, ne kanguwa ne kaleeta, maama akafukamira, akakola ki. Kati bw'agwa kuba omuwarabu, ebyo byonna abatabimanyi. Kati oba olaba nti e kano nali ncunya akaana kange akali mu myaka gino, naye reba kano bekammanyira, bwe kampisaamu amaaso awo, bikutamira ddala. Katweyongereyo tuwulirize mwana muwala ono. Muganda wange, omwana w'omuwalabu ye teri atakaabya, naddala abo abatandise okutegeera, naddala ngaomwana ategeera. Bano abaana, bannange, ayinza okujja natandika okusambasamba, ayinza okujja natandika okukuba ebikonde. Eh? Bano abaana twegumya bwegumya, naye oyinza okukakwata n'okakuba oba n'okakola ki, ate nga bamaama baabwe n'omukubako ayinza okugamba, "Okubye waaki? Lwaki omukuba?" Naye nga naye ali awo atudde awo ng'ali mu kutunuulirako, labira ddala omwana ali mu kumanyira. Najja mu mmere yo n'ayiwamu amazzi, najja mu mmere yo n'ayiwamu amazzi, najja ng'olina kyolya nagamba, "Tolina kukirya, gwe tolina kulya." Eh, okitegeera? So bannange, ffe tulina obusungu, naye tufuba netubukuulinga, naye mulimu wootuuka mu room yo n'okaaba amaziga n'ogamba, "Naye lwaki nze? Lwaki sente zintuusa wano?" Eh? Bano abaana bakuba omwana, waliwo wakuluma. Nze waliwo omwana we yannumako, omwana yannuma nempulira ebbeere nga linnuma. Naye nga ate maama wagamba mukwate, mukwate obeere naye. N'agenda okuzannya n'agamba muleke tozannya naye. Ate oluvannyuma n'alyoka agamba lwaki omwana wange omulese ng'azannya? Olina okumubeerawo ng'omulabiriza. Kugambye bano abawalabu bannange, bannange bano abawalabu. Naye nga buli omu anoonye akasente akatono k'alina adde waka. Kasita ofuna ssente wano mu buwalabu ezikola bizinesi n'oba ofunye 5 million oba 3 oba 2, at least fuba oziyiyeemu. Naye nga bano abantu bajooga, abaana baabwe bajooga. Okukola twalikoze naye abaana baabwe bajooga. Ffe bwe mulaba tuli bakulu naye tukaaba. Nange nzira mu room yange mulimu ekinsukkako nenkaaba neŋŋamba yii omwana gwenzaala afaanana bw'ati. Yali mu kumanyira, yali mu kujjawo n'akulinnyako olw'okuba twagala ssente, naye olw'okuba twagala ssente. Naye nze guno omwaka gwe nkoma okukaabira mu bawalabu, gwe nkoma okukaabira mu bawalabu. Ah, atakikolangako, atazze nga kukola ku kyeyo agamba bannange mweyogeza, bannange mwekoza, naye bulamu bw'ensi eno tukolanga mu nnyumba ng'erimu abaana. Omwana ne wa myaka 15 era akutulugunya, niwa wa myaka 10 akutulugunya, niwa wa myaka 2 akutulugunya, niwa wa myaka emeka akutulugunya, ng'ate maama we alaba bwati n'alyoka amuwaana. Okitegeera? So bannange ffe tukaaba, atakaabangako atamanyi, naye ffe tukaaba. Buwalabu buli omu akukaabya, madamu akukaabya n'abaana bonna, family namba. Si mububi naye tetuli bulungi. Eno ebuwalabu kwegumya, naye bannange mulimu empulira nga olumu ntendewaliddwa ng'omwana ow'emyaka 4 ng'akutumya ekintu, nakutuma ekintu n'amala n'asooza nga tokikoze bulungi. Banaye mpulira nga ekintu ekyo kirina engeri gye kimpisa obubi. Eh, banaye tugumiikiriza, naye mulimu wowulira ng'ofa naakugamba njagala kino, bwakigamba nakola bwati, banaye mpulira nga nfa. Naye no buwalabu bannange, bano abaana bo abatamanya nti ono ansinga, ono tansinga, ono twenkana size, ono asobola okunzaala. Bano abantu bo baba batya? Bannange omwana akutuma ekintu n'okikola obubi, n'addamu n'akutuma, bw'okigaana n'akusooza nga ne maama we ali awo. Naye bannange neegumya, mulimu we neegumya ne mulimu wempulira nga ate olunaku olumu mpulira amaanyi gampedde, neŋŋamba yii lwaki nze? Guno omwaka gwenkoma obwakadaama bannange. Eh, bano abaana bamanyiira. Omwana w'emyaka 2, emyaka 3 n'akusooza, bannange n'akusooza. Banaye mpulira nze nga nfa. Ayayayayayaya, UAE giraba edduka. Mbadde wano endowooza neŋamba ye bano baani abagamba mbu tukole contract ya myaka 2? Bo baali bagikozeeko? Emyaka 2 mugiyita myangu? Ffe mulaba tugenda gwe ddalu mu biyumba. Eh? Omuntu nobeera mu kiyumba okumala emyaka 1, 2, tetugenda kutabuka mitwe. Njaba kuba mekinisa basiriwala idiot.